Sibe mchanda bannaffe amale gaffe amasuga gano ng'okugabasomera The Headlines Maita wano ku Alarm TV. Ssegirinya Amutabulira Eddagala ayogedde Ebitiisa katukuwa ebisingawo. Embeera ya Honorable Ssegirinya emenya omutima. Abantu bamanyi ng'omukyala alina omutima omugumu ogw'ejjinja, naye kye nalabye ekiro kyankanze nnyo. Embeera ya Honorable mbi nnyo, etateeramu katono ate embeera n'etabukira ddala, tasobola kulya feesi epeeruuse. Avaamu amasira mu matu, alumizibwa mu kifuba, tasobola kutambula. Ekibumba kyakosebwa, ekintu kyokka ky'asobola okukola kwe kutunula obutunuzi ng'omuntu eyawunga nga tategeera nabatunuulira. Bw'atyo Sauda Madanda, omu ku bakanyama ba Robert Kyagulanyi Ssentamu, nga kati yajjanjaba Ssegirinya ku kitanda e Nairobi mu Kenya, era ng'engambo zaayitingana nti bapepeya bwe yawandiise ku mukutu gwe ogwa Facebook. Ye Ssegirinya yayogera ku ssimu ng'akaaba n'amaziga ng'agamba nti nnumizibwa nnyo, kirabika bampa obutwa mu kkomera, munsabire simanyi kinakindiko. Wabula abantu abamu baalumiriza Ssegirinya nti yeekooza ne mu ddwaliro e Nairobi taliiyo kati ennaku bbiri tamanyiddwa watuufu waali. Bano bagamba nti MP omulonde owa Kawempe North ono Muhammad Ssegirinya oba muyite Mr Update ateze Sulaiman Kidandala akakodyo abawagizi be ke baayise va ku ntebe y'omwana ke bagamba nti kagenda kumuyamba okusigala mu Paalamenti wadde nga yawawaabirwa emisango gy'okukipula ebiwandiiko by'obuyigirize. Akakodyo kano keekuusaako ku MP Katolu Bwama wa Rubaga South eyaloopebwa Habib Wembo emisango gy'okutebeera mu buyigirize kyokka n'amalako ekisanja kye. Sulaiman Kidandala yatwala Ssegirinya mu kkooti enkulu mu Kampala ng'abwakanya obuwanguzi bwe nti kubanga yayigirizibwa ebiwandiiko by'obuyigirize omuntu yenna bw'alina okubeera nabwo okuvuganya ku ntebe y'owa Member of Parliament. Kidandala yasaba kkooti esazeemu Ssegirinya eyawangula n'obululu obusoba mu mitwalo 4 erangirire butereevu ye ku kifo kya Kidandala eyali owookubiri n'obululu 7. Ekizibu Ssegirinya kyalina kwe kubeera nga looya Alaka eyataasa olubwama ku Habib Wembo owa FDC eyali amuwawaabidde kati yawolereza Kidandala ng'akakodyo kano ayinza okukagwamu n'akabuuka. Kuliko erinnya abasasifu.